Ntandise okusiba oluwombo ku mukolo gwa Chosen Becky olw'omuko ow'ensonga era omuko ow'ensonga ye Mister Sekajja. Sekajja jju omukolo gwa Chosen Becky banange gwa leero era babuukinze Chef Godwin Uganda omufumbi w'oku mikolo yenze yagufumbyeko. Oluwombo nze alwekwatidde mu ndusibye. Nsaba Mukama Katonda, nsaba Mungu baleme kwawukana, babeere mu ssanyu, bakwatagane. Luno oluwombo lwensibye olwaleero nze sifumbangako ku mukolo abantu ne baawukana, ekyo nkulayirira. Era bannange Chosen Becky agenda kufumba oluwombo, nze alusibye, tewali bya ssenga oba ki, aa oluwombo Chef Godwin Uganda omufumbi w'oku mikolo yalusibye. Teweerabira okuteekangako akatungulu ng'okasaze butono nnyo, akanyaanya n'akatungulu k'ekikoola akatonotono, kubanga oluwombo lujja kuwunya akawoowo. Nkiddamu, Chosen Becky okwanjula ke kwa leero, babuukinze Chef Godwin Uganda omufumbi w'oku mikolo, nze asibye oluwombo lwa Mr Sekajja, luli safe, tewali simanya ate biki, aa nze yeesibidde oluwombo nga wondaba kuva ku ntamu paka nga luli mu luwombo, nze alusibye. Jjukira ze bampita Chef Godwin Uganda omufumbi w'oku mikolo. Beere bulungi, babayi.